Sema ka Fredi Mchivi kubatu zamulo chikolo cha lobo bide sangwe mugombole na goje na chifuma mu district ya Mukono abatuzi bamulumirize mize jenja olo mulio kubasiba ke misango lutatadde okwagala okubabira ibanja songa ne bakabasajja ate basonse bugambo ne yano ne kigendero ekyo kubeza Mchivi oba muri najjo musobola mugu ala muteke ejo atwatasola Chikuleta imaba kulembeze kumitendele jenja ulo kubado myokara diswe mkono Maiko Sega wanga bachila wakazi bamulumi zango wabasanga mkubo Nabi weleda ngeiba gendo kuchinyo nyoka Nani mkaze mluchiko mwalia moga Munda ni yenda mulimiro yange wa murongo Nemusanga mkona wali mchiseni Na gamba mvuga mchunoyo kwali Owaboda na imirida ne mugambo mvuna nachi tibe bano kwesazo subula kutwala yala antwala wa akasera Waluwa msaji alumiriza mchivi inti ya vila kwa mkazi uwa kunova mudia nga waya genda yoko kwa na inga msanji uwe ya mbo goleda wakuchira ladu Nengamba mchivi mchala wange ya kula kwa muami mchivi ainzo kubane sawa ya lerungu mchalo ya genze Ngalo mwami mchivi wakula chi? Abala wa mulumiriza ndi ya zaba teke sa imikono kumpapula nga wasubizo kubale tita msanyalaze ngati miaka jiweze na tibala wanga wade kuchikondo Ngove ila mkwano kwa chi ya mani wakula wanga kugenzi walingo wili songe kutute Aino kugata kukamondo kabo bata kula chi? Bata ya gana Mchivi yeweze zako nga na hiyo kusugula hapa kawa saja abie ganye tijia bedaba wa mirimu Omuchala wanova kubawe Omwami nalowooza nalimba we mirimu n'abakyala. Nalowooza nti mukyala bazina muwedde omulimu. Eyo gyendi natandika okubuuliriza ku kyalo bannangani amajimu kibi gyali bannange mu kibi biki. Geoffrey Kabusu ssente w'ekyalo Alazara DC Segawa. Emisango egyamuggulawo ku poliisi olwa mu kibi lwakugaana kuteeka emikono ku ndagaano ez'ekifere. Ne mugamba nze sikola ndagaano nga nannyini ttaka atunda takola kitaliiwo ng'ayagala. Ankwate nkubeko sitampu. Ahwate mbuna tunze itakalie ngataliwo mbuyogero basente nkugule awantu a olobusungu ne mugamba mpa milioni meka 2 najana ngamba kati pito manye tiye na wando bwana bwana ho edagala elya senyegane nkugude ko musango ta yakakujanja babana ne mugamba ko omwami omukujja nzana soka no muwa buunge wange Ye Margaret Nakavubu anenyeza mchivi okugula ebibanja by'abantu ku sente obukadde 7 nawe zisulako 15. Ogula ettaka ne bwe kiba kibanja togula binyeebwa nti nsasula ne 15 ne nsasula n'omutwalo wali ogula kyekyo. Tulina omukyala omu bamuyita kuzaala. Na ye kizibu. Amyuka radisa subiza okwogera n'abatwala polisi na galama okulanga batuze bajibwako emisango ejaba jetekebwako olwa mukibi. Okuva n'olwa leero tewaliwo muntu wa wano atakubye mukibi. Oba mukibi gwatakubye. Agenda kubeera n'omusango ku polisi. David Msikali Yankolo. Yaksaki degulino kurabu kede TV.